musumba nino mwami na esimu esigwa era yafuna omukazi omulala naye tamumbuliranga. Kati angama agenda kutambula agenda kulira Christmas mu Dar es Salaam si ya Tanzania yeyo. Tanzania Dar es Salaam Tanzania. Ne mikwano gye yansabye nti musonyiwe naye mmanya nimba agenda wa mujja wange naye mpulira obulumi nkole ntya. Era kiryose nemba nga sinza biddamu andikulene nawe nimwadi ansi nyangwawo Christmas eno mukadde wange musumba tukoze omuwuyo yetaga kuyamba ate kati tali yekka banji bafunye safari abasajja bafunye safari baweza mangu workshop wawo bafunye workshop sawe za mangu musumba abana babise kati bafiriddwa mukyalo kati kebagenze banadira ddala nga Christmas ewedde nambi kikulu kiruma nnyo abadde asuubira okujaganya n'omwami wo ku Christmas ate nolabanga akusibula ate Dar es Salaam si wano Uganda Dar es Salaam kyoba naagira n'akyusa ekigere n'akomako ku ssaawa nga kumi kitegeeza n'essimu tejja bbaako netiwaaka kujja konga yakubidde bambi kyanaku nnyo bambi naye mu byonna kyenjagala omukyalo n'ategeere ekisookera ddala olutalo twagala tuluyingizeemu Katonda ali mu lutalo agambye nti nno ye omwami tamubuliranga naye ye yakigiira yategeera bye bituufu aba ayinza okuba omwami ddala bamuwaddeyo ku mulimu gy'akolera naye ate nedda agambye agenda kulya Christmas n'emikwano gye e Dar es Salaam kwega emikwano gye gyamusingidde omukyala n'amaka ge n'omukyala alayika tali omu ku mikwano ye mukwano tali omu bambi naye kye njagala omukyala n'ategeere ye kati amanye nti omwami amulimba agenda wa mukyala mulala wagenda Dar es Salaam naye nga tebambi si kyo kyandibadde kituufu yadde nga kyagendako sitagenda wa mukyala agenda ki na mikwano naye ngaera ddala tekiba si kituufu n'akatono okuggyako ng'agenda ne mukyala we omwami okuggyako ng'agenda ne mukyala we n'omugamba munnange mukyala batuwaddeyo akaki batuwaddeyo munnanga akagenda okutusanyusa ku kikrisimansi eno oba twekuŋŋanyiza ne mikwano gyaffe tugendako out tuveeko mu nsi eno tugendeko kikulu nnyo ogendako out ku kurisimansi engeena ate ye yawalako ensi gyotatuukangako kikulu nnyo naye ate mukwano gwange ddala ddala omuntu nga waasuubiza muno ne mulayira yadde temwagenda mu kkanisa temwagenda mu kkanisa kuba birayiro kubanga ayinza okuba tebagenda mu kkanisa oba bagenda oba tebagenda naye guye mukyala yamulonda n'amuleeta mu maka ewuwe namugamba gwe mukyala wange era afumba ewuwo n'abeera nga amulabirira buli kimu kyonna bambi naye nga ddala ddala kituufu okubeera nti olwaleero omugamba tugenda kukulira sekkulu gini n'emikwano gyange omanyi waliwo yesu akantu kwe yagamba mu Luka kali mu Luka kansokere ddala bambi n'abantu abalinga abo ng'olwaliro mu butuufu mukyala we babadde naye ebbanga ng'olwaliro mu butuufu yafunyeyo omulala alabira ddala amusingira mukyala we ono gwe ogenda alyo ne Christmas ddala ddala ne maaso ga Mukama kyakola kituufu Luka essula 6 oluyiwa 31 Luka 6 31 era nga bwe mwagala abantu okubakolanga nammwe mubakole nga bwe mutyo kale mwagala abo ababaagala mwe mwebazibwa ki kubanga n'abantu abalina ebibi baagala babaagala kati nga ne bweyagala bakole mbutufu naawe tewandiyagadde bakole kintu ekyo kati olwaleero nga gwe mukyala wo yakugambye olwaleero era otudde obadde olinda oline mukyala wo akufumbira bakulisimu munyumyeko awo n'abaana bamwe mutulekaawo musanyukeko
nakante ma ii nebo mba mfuruma mgenda ko auto ugele ne mchara uwele nakakute managa mnage tugeze wani wata tatata mchara yampise ne mama tugende kulia kuleze wa igwa uliroti kugamba tugende fena gochisikyo chisanyukira katibambi bambi si chitufiki ya kuzi nenja gara kugamba mchara ono nti njagala umulire mukatonda mubyo nachaba soko kutegera nti omwami uwe wawu ya tegera yafuna yu mchara umulara era yekubwe wategedde nti yakulimbye na ye njagala otegere nti omwami wuwo era twaganga twagala otalo no Katonda aluyingiremu kuba kino tekigenda kubeera oluberera n'enkya na luli na luli nga Katonda yayingidde mu lutalo no mukwano gwange ekisokera ddala gyoli njagala oterere omulo omutima gwo Katonda waffe asobola okulwanira lutalo Katonda waffe takola ki takolera mu mutima kuba ye Katonda akolera mu mutima kati omutima gwo gutabanguse gujudde nnaku olwaleero obirowooza mu butuufu obirowooza omwami engeri gy'agenda okugendamu kati gwe togenda mubalira ddala ya salaamu olwaleero ogenda kumubalira wa walala wa mukyala era kati watandise dde okubamu akafaananyi bwagwe bagenda okubeera bagende bakyakale bagende bakole batya byonna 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 olwaleero kati ennaku nnyingi omutima gutabanguse era kati mayine gwakomawo essawa zino tocha muli mutima gwo tokyamusanyukira kubaka tanaba kusitula naye kati wabitandise dobirowooza mu mukwano naye kye njagala otegere mukwano gwange Katonda waffe ye takolera mu mutima gukoze eki kubanga omwami ye wo kati kubanga omutima gwogwo gwe gugenda okutandika okulwana Katonda mwalwanira ekisokera ddala omutima gwo gutabanguse ennaku kweralikirira busungu obirowoozaamu obukyayi bwatandise edda kati tokyamutunula nako ne bwadda tokyamusanyukira tokyamaniza nga bwe nakumwaniza Katonda kano kakyayi nakasaati mayinti nokugolola kagolola kati wewakagolola okagoloza nnaku kayambala kati wakagolola olaba wa mukyala gyalaga tokyalaba kirala kyonna okitegeera mukwano gwange naye njagala kati olwaleero okitegeere mukwano njagala osooke gwe wennyini ofune emirembe kubanga ayagala kubakoza ati awulira obulumi ye njagala gwe wennyini osonyiwe ekisokedda nakati nga katanaba kusimbula kuba ye Katonda asobola okukozesa yonna n'amutaayiza n'atagenda gy'alina kugenda mukwano nekisinziira ku mutima gwo okitegeera munnange njagala gwe wennyini ofune omulembe mutima osonyiwe omusajja oyo emirembe musumba givaawa ng'omuntu owulira ennaku gisobola Katonda asobola waliwo ebintu ebibaawa n'owulira nga n'essaala gy'osaba ekubula era omweyo omutukuvu yagireeta mutima mukwano nagireeta mutima n'agituuzaamu bweku n'okimanya bulungi nnyo nti omwami alina omukyala era n'omanya nti kano akabadi kakupanga akulimbye eddala salaamu naye ng'agenda wa mukyala mulala owulira ng'oyagala okumuprovinga nti kyakugambye kitya akulimbye kugamba omuprovinga nti olabye wenkutegedde aswaleko naye akimanye nti mutegedde waakiri kakati mukyala ono kyalina okukola tatabuka na kwogera kigambo kyonna era nga bwe yasirika okuva emabega nti omwami tamubuliranga naye yennyini omukyala n'asirika era njagala omwoyo omutukuvu muwe ekisa amwambaze emirembe kubanga yo Bayibuli etugamba katukibikulewo mukwano katubikole nti bino bizibuzibu kubanga omutima gwo gwennyini gwamaze dda okwambala eyeebaka kati omukyala oyo n'omwami ne bwakomawo kati omukyala yatandise dda okukyuka ekisingira ddala obukyamu ennyo wulira mukwano gwange katusokereko ddala mu Samwiri ekisooka tulabeko ne ku Samwiri ono ekisooka essuula 3 Samwiri naye abuuliridde ne Samwiri kaabuulireko kayogereko nga tuluse edda 3 lwakumeka tutandike ku lusooka katono awo
Bible yetugamba etya? Olwagamba nti awo olwatuuka Daudi n'abasajja be ne batuuka ezikuraji ku lunaku olwokusatu. Abamiriki baali bamaze okwekwata obukiika obwa ddyo ne Ziguraki era nga bamaze okutta Ziguraki nga bakyokeza omuliro era nga banyaze abakazi ne bonna abaali omu abato era n'abakulu tebatta n'omu naye baabanyaga ne babatwala ne bagenda. Awo Daudi n'abasajja be bwe baatuuka mu kibuga laba nga bakyokeza omuliro ne bakazi baabwe ne batabani baabwe ne bawala baabwe nga babanyaze. Awo Daudi n'abantu abaali naye balyoka bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba amaziga okutuusa lwe baggwaamu endasi ezikaaba. Ne bakazi ba Daudi bombi Akinoami Omuyezuleeri ne Abigayiri omukazi wa Nabali Omukalumeeri baali babanyaze. Daudi n'anakuwala nnyo kubanga abantu baayogera kumukasukira amayinja kubanga abantu bonna omwoyo gwabaluma buli muntu ng'alumirwa batabani be ne bawala be naye Daudi neyenywereza mu Mukama Katonda we. Kyenjagalira ddala omukazi oyo akala kaseera kano kuba ali mu muliro. Bayibuli etugambye nti nga banyagiddwa n'ebyasigalawo ne bakola ki? Ne babyokya omuliro. Olwaleero gwe muliro omukazi ono ali mu muliro. Omusajja bamunyaze. Omwami agenda. Awulira obulumi. Awulira obulumi. Omwami we yakola ki? Sokera ddala omukyala omulala yamakola omwefunza. Okumanya yamwefunza amutwala n'omutwala ku Krisimaasi. Omuliro gwama awulira omuliro n'abaana baamala okubanyaga n'ebyasigalawo nebyokebwa omuliro kati mukyala oli mu muliro olwaleero ogw'omwami wo okitegera ne banakuwala ne bakaba amaziga n'endasi ne zikola zitya? Ne zibagwamu baanakuwala ne banyuma iyo mukyala ennaku eno gyalimu olwaleero kati takyebaka ali mu muliro abirowoozaamu omwami agenda wa mukyala ye tatunula ddala salaama atunulira wa mukyala. Kyova olaba olwaleero ebintu bino omukyala gwe njakalira ddala owumulira Mukama. Bayibuli etugambye ne bakaaba nnyo amaziga ne baggwaamu n'endasi naye Daudi n'akola atya? Ne yeenywereza mu Katonda. Mukyala gwe njagala weenywereze mu Katonda. Somo luno essula ey'omusanvu kati ninnyo nga tugenda okumaliriza njagala yeenywereze mu Katonda olunyo lw'omusanvu. Awo Daudi n'agamba Abigayiri kabona n'amugamba nti na mutabani wa Akimereki nti nkwegayiridde leete n'ekkanzu. Abiyasaali n'aleetayo ekkanzu eri Daudi. Daudi n'abuuza Mukama ayogera nti bwe naagoberera ekibiina kino nibatuukako? N'amuddamu nti goberera kubanga tolirema kubatuukako era tolirema kubibasuuza. Togenda kulema mukwano kusuuza mukazi we naye kisookera ddala mutima guno gwe twagala okukola ki? Okwambula yasaba ekkanzu eki? Ayambale kanzu ebanjeru bino babifudde kuzika nako zino ebanjeru. Omukyala ono n'agamba n'agenda n'ategeera nti ki? Daudi yategeera nti bwe ŋŋenda n'ekyambalo kino maaso ga Mukama sigenda kununula byange. Kyetwagala mukyala gwe kankubuli ate tali mukyala eka banje olwaleero ng'ayagadde okulya Krisimaasi n'abaana be naye nga tebabamuwadde ali naye munnaku. Yakaabe musajja kaabe mukyala ayagala olwaleero kulya Krisimaasi naye yagenza okufuna ku baana be bamuwekale n'abaana be Krisimaasi naye olwaleero bigaanye. Naye njagala mukwano olwaleero twayambule buli kyambalo kyonna sooka weyambule ennaku nga Daudi bwe yakola era bwe yamala okukiyambula n'agenda maaso ga Mukama n'amugamba nti ki? Ngoberere ko Mukama tulirema ku byasuuza kakubulire ki? Kyenjagala omukyano yeyambula obusungu sonyiwa omusajja oyo sonyiwa n'oli omukyala gw'olowooza omala okumusonyiwa obusungu bwonna bweyambule okweralikira kwonna n'ennaku byonna beyambule kye kyambalo kiri twagala oyambale ekyambalo ekyeru okitegeera owulire emirembe teekamu Bagalatiya 5:22 oyagala omusajja oyo
ee nakasera kano katonda asobola mutaliza sebo nibaba nabo basobola kubakuwa aliyo mamugende wa mama mwe christmas chali wo nyenji mugindi wa mama wamwe twagalo yambale chambalo kino dauti kanze njeru kama namgoberera tulima kubasuza kakubulia okwagala kubere mugu bagati atana abiri mubiri oyagala omusajjo oyo nibwakoma okati olwalero musanyi kwe ne mfubo mugwemu musomba linda tuinzo kifo kyogaya na kitegera bulala agoberere agoberere omwami jagenze oba musala musala nga ne katonda amukoze ekyamukulembeze alwanire musala kubanga ayinza ogamba musumba yagambye mbagoberere nga ayambadde ekyambalo kino ekyaki ekyambalo kyebutuukirivu ekijjudde okwagala okusanyuka omwami ne bwakomawo musanyukire emirembe ng'ajjudde emirembe buli kimu amuwe katonda akole atya ataakole ki amusaasire kirimu n'okusaasa bagati ataana abiri mubiri amanye nti siye muzimu gwa bwenzi muzimu gwa omusaasire nga bw'osaba essaala negululike omwoyo omutukuvu amutaayize yonna bijagenda tagenda agendayo amina ate ne bwawagezi enkya olutalo mukama agenda dulwana omwami ogenda kusanyuka naye ji katonda agenda muzibula amaaso ategeera amazima wulira emirembe sanyuka kabe baana bo nga toli nabo ssaawa zino kabe mukyalo kabe mwami wo wulira emirembe katonda olutala luyingiremu byonna ogenda bikomyawo ajja kubawo omu linnya lya Yesu amina.